Omulungi omulabi wa TV mukwano nkulamusiza nnyo era nenkwaniriza mu program yaffe eno tunulira omukyala. Program ebeerawo buli Lwakutaano okuva ku ssaawa 4 tuka ssaawa 5 ate era neddibwamu okuva ku Lwomukaaga kuva ssaawa 1 ey'akawungeezi. Naye ng'ekigendererwa kyayo kutumbula bakyala, okutunulira abakyala. Bakyala bakola ki? Abakyala balina mirimu gya njawulo ki? Kubanga ennaku zino tukimanyi ti abakyala ddala balina embavu, abakyala bakozi, abakyala bayiiya. Naye tewabaddeeyo agenda kubasokoola yeeyo wansi gye bali okumanya okubaleeta ku mmeeza okumanya ki kye bakola. Kaakati gwe mulamwa gwa puroguramu eno tunuulira omukyala. Gwe munaatannaba kutweyungako gwe tuula butuuzi wekkalirize olutimbe gaggadde tukuleetera abakyala olabe abakyala be bakola ennaku zino. Era akwaniriza mu puroguramu eno ndi Mukasa Christine ayagala ennyo abakyala okukola. Katukomewo. Is a woman, woman, woman. A savior is a woman, woman, woman. Munnaffe alaba Star TV yakatweyungako oli mu puroguramu tunuulira omukyala. Lunaku Lwakutaano okuva ssaawa 4 ng'olaba abakyala biki bye bakola. Atayinawo kyonna tabadde na pulaani yonna yakukola ng'otudde eyo nga tomanyi ky'onookola. Abakyala babano tubaleese, abakyala beteefuteefu okutulaga bye bakola ate ekiseera kye kimu n'okusomesa abakyala bannaabwe. Olwaleero nno tukyadde tuli Nalumunye Jomaayi gye nsanze omukyala ono mu maka ge nga yeetuulidde. Mukyala yeekolera mirimu gye waka naye ng'ate afuna ssente. Kakati omukyala ono nja kusaba ababuuzeeko oluvannyuma babulira amannya ge ate atubulire na biki byakola. Maama, amannya go? Amannya gange nze Namata Jane nga mbeera ku mutala guno Nalumunye Jomaayi. Ennyabo. Maama, tukwaniriza mu puroguramu tunulira omukyala wano ku Star TV. Nange nsanyusa okubalaba. Weebale kutwegattako. Amina nnyabo. Kaakati wano we tuli we bayita batya? Tuyitawo Nalumunye Jomaayi. Nalumunye Jomaayi. We weetuulira ku mutala guno. Wentuula nnyabo. Kaakati okola biki? Kati nnyabo nkola ebintu bingi bye ngenda okumenyeramuko ebisobodde okumbeezaawo n'okuuma amaka gange ate n'okuyambako ku bakyala bannange tusobola okuba nga twekulaakulanya. Kusookera ddala ndi mukyala mulunzi, ndi mukyala mulimi ate ndi mukyala akola ebyemikono ebyenjawulo. Okugeza nsobola okukolera ensawo nga njikola mu beads nenjikola nga ya mulembe nnyo. Nsobola okukola fireless cookers, cookers ezo nga zibeera zangoye naye nga esobola okufumba emmere ye nekola ki nejja kusobola okusevinga ku manda n'ebirala bingi nnyo. Kati nno oyo mukyala gwe tukyazizza oba gwe tukyalidde olunaku olwaleero ndowooza byagenda otulambulirira byakola obiwulira nti bingi. Kansuubire nti munnaffe alaba Star TV tojja kubulwamu kyoneegomba kukola ate naawe onoge ku ssente. Kakati okwekozesa kuno okumazeemu bbanga ki? Okwekozesa kuno nnyabo kumazeemu ndowooza emyaka nga 15. Olabika okyali muto. Kati wafuna otya ekirowoozo n'ozuula nti ddala sijja kunoonya mirimu, sijja kutambuza applications kantandika okwekozesa? Kwegamba kufuna ekirowoozo ekyo nakifuna okubya ddala mu famire yange mwe nakulira. Famire yange bakozi, mama waffe mukyala mukozi yatuyigiriza okukola. Twasoma emirimu egyaffe gye tusobola okukola ng'era abantu we basoma naye ntulaba nga tegijja kututwala mu maaso. Ntulaba nga ate emirimu gino egyaffe egy'abakyala nga weewaddeyo okukola gisobola okutwala mu maaso era n'enjeesibamu era gintutte mu maaso. Mu kusoma ali osomeredde kola mirimu nga ki? Nali nsomeredde okudizayininga nga ndi mu byalaani ebyo. Ate n'olanga kino kyekisinga ku kyalaani. Nalaba nga ebyalaani nedda. Kakati obikoledde emyaka 15. Kiki ennyo ky'osinza okwesibako ky'ogamba nti kino na kino na kino? Okusingira ddala byonna kankugambe nti mbikola naye okusinga nnunda nnima ate era n'okuba nga nkola ebyemikono ebyo byonna mbikola tewali kye sikola. Kakati katutandike n'obulimi. Obulimi obusanze otya? Bulimi abakazi tetwagala kulima, tetwagala kwesiga ttaka naye gwe
obulimi obwo obusanze otya tuko okubwagala obuwangaliremu? Obulimi obwo nange nasooka nesibwagala era nga bwogambye nti abakyala tebeesiiga ttaka naye nezuula ate nga kyekiyinza okunnyamba era mu ekyo ate naye ndaba nga nfuniddemu ebirungi bingi nga mpita mu kulima n'okulunda. Kati okulima olima nga ki? Nima ebintu bingi nnyabo, nima kasooli, nima kamulali, ebijanjaalo n'ebirime ebirala ebyenjawulo. Byonna nga obirima kutunda n'okulyako oba kutunda kufunamu ssente? Okufuna essente ennyabo. Kwegamba obikozesa n'obifunamu n'akasente? Bifunamu ssente n'okubirya. Kakati ng'ate ogyeko okulima, kati ate obulunzi olunda ki? Obulunzi nnunda ente era ente ezo nazifuna nga mpita mu kukola ensawo zange ezo nga bwe nkugambye. Nesobola okugenda nga nsevinga akasente kange, akasente ako ne kannyamba okutandikawo ka bizinensi ate ak'ente. Era ente ezo zikamwa n'okukamwa era n'amata ago gannyambye nnyo okweggya mu bwavu n'okuweerera abaana. Kugamba ogatundako ina akatale? Nina akatale nnyabo era sikamalaawo. Akamata? Akamata. Gw'osobola mu katale osobola kuteekayo nga kyenkana ki? Kusinziira ku nte zange ze nnina, osobola okuba nga lita 10 zitunda buli lunaku, lita 10. Ng'ogyeko ag'okunywa naki yonna? Nga nzigyeko ag'okunywa lita 10 ezo mba nsobola okuba ziteekwa okubeerawo? Yes, zibeerawo buli lunaku. Kati ente zino zirabiridde otya nga si mulimu mwangu ku myaka gyo? Ente ezo nzaagala nga nze omuntu kuba nkiwulira mu mutima gwange nti nkyagala era nkola omulimu gwe mpulira nga njagala gwe batankase. Ente ezo nina omuyambi anyambako okuzitwala okuzinoonyeza omuddo ate bwe zikomawo nange nentandikiraawo ennyabo. Nezisobola okubaawo? Nezisobola okubaawo. Kati ente okugifunamu amata olina kugikola otya kulaba nti ogifunamu? Kubanga bangi balunda akate n'okasanga ku mugwa naye nga talina n'ekimu kyakafunamu alinda lwe kalikula asobola okukatundamu mpozi ssente. Kati nnyabo ente okugifunamu obulungi sooka ogyagale nga ggwe omuntu. Bw'ona omala okugyagala omanye kiki kyeyagala osobola okuginoonyeza ekyo ekisobola okugituusa ku mutindo ogukuwa amata amangi. Waliyo omuddo omulungi gw'osobola okuziwa, waliwo ebikuta bino ebiwata bibawaaseemu nabyo osobola okugenda ng'obikuŋŋaanya mu bantu ab'enjawulo n'ogiteerawo n'okugiwa ennyo n'enywa kubanga zirina n'omunnyo gwazo. Kakati nga tetundagenda ala oli mufumbo? Ndinze kanyabo. Oli weka. Kakati waliwo abakyala nga bali mu maka oluusi nga takola omwami n'agezaako okuleeta ebyokulunda awaka ng'ente, embuzi, nkoko naye nga nabyo omukyala takola ki? Omuwa amagezi ki? Egamba amagezi ge nandiwadde omukyala oyo baba afunye omwami bw'atyo asobola okubanga amuteekamu kapito bw'atyo teyandigayadde kubanga okulunda kugenda kumutuusa ku birooto bye byali tasuubira asuubire okubanga abifuna ng'ayise mu kulunda okwo kwagayaalirira. N'olw'ensonga eyo abakyala mbawa amagezi mwettanira obulunzi, mwettanira obulimi, temugaya mirimu, mujja kuganyulwa nnyo. Kati gwe ŋŋambye nti oli wano mu Jomayi Estate nsuubira nti ettaka si lyeringi ennyo eriri awo. Kati obulunzi obwo alaba essaawa zino naddala omukyala gasya fe abali wano mu gundi mu poloti ngenda kubirundirawo. Kwegamba obulunzi bwa mirundi mingi nnyabo. Mulimu omuntu asobola okuba ng'ente ezize oba embuzi oba embizi nga zo ziri mu lukomera nga yasobola ozigabirira nga ziri mu luguli nga tezigenda. Ate ne mubeeramu yalina obusobozi mulimu muno abatuyambako abaami bajja biraalo ku biraalo ne batwala ente ezo ne bazifunira ebyokulya ne bazituddiza ate naffe tusobola okuba nga tuzigabirira akawungeezi ennyabo. Naye nga n'asobola okukolera ewakaawe osobola okukolerawo n'ogigabirira ng'osobola okuleeta omuddo oba biwata oba kiki n'ogiweeraawo era erabika bulungi. Kisinziira gwe ku kifo ky'oba oyina obugazi bwakyo oba n'obusobozi bwo. Kakati ate ng'oggyeko ente biki ebirala by'olunda? Nennunda enkoko nnyabo ekika kya kuroyira ennyabo. Zino ezaloko? Ezaloko ennyabo. Ozimazeemu bbanga ki? Enkoko ezo nzimazeemu kati emyaka 3. Ozisanze otya? Enkoko ezo tezibadde mbi nnyo kasooba ng'oziyize zisobola okuba nga zijja kutwala mu maaso. Si mulimu mubi nagwo mulimu gukwongera ku nkulaakulana
n'osobola okuba nga weeyamba kuba kati nga nze wendi omulimi nganyulwa nnyo mu nkoko ezo. Obulimbwe obuzivaamu bunyamba okugimusa ebitooke, bunyamba okuteeka mu kamulali wange, eggi sirigula nsobola okulyeriira, naye mba njagadde enkoko abaana bange balyako. Si mulimu mubi ate ne ssente nenfuna ne basoma. Kakati bano abatugamba Croiler nankani nzibu nnyo tezirundika, zimanyi olunda byoya byereere tezigejja. Gwe okyogerako ki? Kagamba yagamba nti byoya byereere tezigejja nsuubira talundangako. Naye enkoko kasita oba ng'ogirabiridde bulungi n'ogiwa emmere ennungi n'ogikumira mu kifo ekirungi suubira naye ejja kuvaamu enkoko ennungi. Naye bw'ogigayaaliriza n'ogirekanga bweri era ejja kufuuka ng'era bw'eneeba. Naye nze nganyuddwamu nnyo, sobola okubeerawo nate nenseevinga n'akasente. Buli mwezi nemba nga nina akasente keddeka ku akawunti nga nkajja mu bintu byange. Tulina abalunzi abalunda enkoko ez'enjawulo. Bano ne balunda kati gwe gambye olunda Croiler. Eriyo abalunda ezinnansi eza wano ddala. Eŋŋanda. Ate nebaayo n'abalunda broiler ne layers. Naye gwe lwaki wasalawo Croiler? Nsalawo Croiler olw'enfuna yange. Kubanga olw'ensonga Croiler eno egumira embeera. Kyenyinza okugamba omulunzi yenna yandiyagadde okujja mu bulunzi. Totandikira ku nkoko kika kiri. Tandikira mu zino osooka oyige olyoka ogende ku nkoko endala kuba Croiler eno yo ekyamazima emmere ne bweba ekubuze ng'olunaku lwaganye bawafunye buzibu bwonna. Ne bweba ofunye bufunyi mu ddongo ogwo n'oteekamu amazzi esobola okukubeererawo nga teyeesaze. Naye ate ziri enkoko endala n'ogimma emmere eyinza okukusala ennaku nga 3 oba 4 nga tebiika ggi. Croiler nazo zibiika? Croiler zibiika nnyabo. Ne muzijjamu amagi? Tuzijjamu amagi nnyabo. Naye zaalula? Osobola ogyaluza? Teyalula tera temaamira. Kwegamba ekitonde tekiriimu muyo. Era yo bw'obanga oyagala kwaluza amagi ago ogatwala mu baami abaaluza kati n'obanga oyaluza n'obanga okunywa. Naye nga gasobola okwalula tegaba masumba? Ate gaba masumba kubanga ofuna empanga. Ate empanga gy'ofunye teba ya mu faamu yo. Ogenda mu faamu endala. Naye era nga Croiler? Kati n'oleetamu gundi eyo n'ekuyambako. Sisobola kukola crossbreed n'enfuna eyaffe eya wano empanga yange eya lujumba nenteeka mu Croiler n'ezizaalamu. Lujumba osobola okugifuna naye oluusi olulyo luyinza obutavaamu bulungi. Enkoko ne zikutawaanya. Obulwadde buno zo tezirwala? Zirwala nnyo nnyabo. Naye ky'olina okusookera ddala okumanya nti olina okugema emirundi gyonna egikugambiddwa okugema n'oba ng'ogimalayo. Olina kugema mirundi ng'emeka? Olina okugema emirundi 7. Ng'ozireese? Ozireeta za bbanga ki? Za lunaku lumu. Era lwe bazijja mu kyuma lwe bazikuweerawo. N'otandikirawo buli wiiki oba olina okuba ng'ogema. Kati ziri enkoko endala batugamba olina obaako omuwendo ogw'essalira gw'olina okutandikirako okulunda. Kuba batugamba bw'olunda entono osalibwa mu ddagala mu bujjanjabi n'emmere. Katugambe nti weweza enkoko 10 ojja kwesanga eddagala lyoleese lya nkoko 2 oba 15. Kati bw'obanga weesedde gw'ofiirwa. Kati ekya Croiler kiri kitya? N'ekya Croiler tekirinaamu nnyabo njawulo na nkoko ziri endala. Byonna bye bimu. Naye nze amagezi gempa omulunzi yenna atandika. Tandika ne ky'osobola. Totandika na kintu kingi nti oba kitandika gwe n'obusobozi bwo we buli. Kijja genda kikutuusa ate ku kingi. Kati gw'otandika na mmeka? Natandika n'enkoko 20. Mukwano gwange yazimpa nagamba genda ogezeseeko olabe. Nengezesaako nendaba nga nsobola kati nenzirayo nenjaluza enkoko. Kati Croiler ogirundira bbanga ki ogifunamu? Croiler okukisinziira myezi 3.5. Oba otunda? Oba ogitunda. Eri ku ssente nga mmeka? Oba ogirisiza bulungi osobola okugisuubuliza ku 2.5 omusuubuzi. Kwegana olunda emyezi 3.5 n'okifunamu 2.5. Naye nga gwe mu kubalirira okwangu ku 2.5 gwe oba otadde mu kyenkanawo? Kisinziira ku bungi bw'enkoko. Ngamba enkoko ng'emu oba ogibaliridde nga kyenkana eba eridde ssente nga mmeka gweosobole gitunda 2.5. Nazo ng'emu ndibalirira enza okuba nga eridde nga nusu ngeze nusu nga 5 mu myezi 3.5. Kwegamba mulimu gukoleka. Ate mwangu gukuwa okola ebyo ebirala ate nga ne wano olunda. Otugambye gwe oli wano oli muntu wa bitone, oli mulunzi, oli mulimi, ate n'oteekako n'ebyemikono. Ani ebikuyigiriza? Ebyemikono ebyo waliwo Abanakenya
abanjigiriza ebyemikono ebyo ennyabo. Baawa basangawo. Kale Abannakenya bonna naawe nabasanga nga bayina omwoleso gwe baalimu mu Uganda. Mu Uganda batera nnyo okujja myoleso gino Erugogo era nange njolesezaayo nnyo nnyabo. Wa Erugogo, Wankulukuku ni walala wonna ebweru bwa Uganda n'ebitundu ebirina. Ofuluma ne mu Uganda ono omukyala bannanga alina embavu. Akola buli mulimu kyokka mulimi ate mulunzi ate mulusi wa byamikono. Agenda n'ebweru n'alekawo n'enkoko n'agenda ebweru. Olaba nti alina embavu ate n'azisanga. Kakati tubuulireko engeri gye watandika ebyemikono. Engeri gye weezuulamu nti ddala osobola okukola ebyemikono. Ebyemikono ebyo nga begambye nti nali mukyala mutunzi wa byalaani nayagalanga nnyo designs ezo. Kati nemba nga sinafuna mukisa ogwo gufuna bintu ebyo omuntu abinjigiriza. Naye bwe nagendako myoleso egyo kubanga nze ndi omu ku bamembers ba PEWOSA nemba nga nenyigira mu myoleso egyo nensangayo abaami abo n'abakyala nemba wayo akasente akatonotono ne banjigiriza emirimu egyo egyokuluka ebintu ebyo. Kati nange nenjikugukamu kati nange ntraininga. Abannakenya nga babeera mu Uganda mbajja buzi myoleso. Kati ne bakuwa budde ki? Osobola okuyigirawo waali. Essaawa eyo wennyini wongereddewo. Kyogamba omuntu asobola okuyiga ebyemikono mu ssaawa busaawa. Ye osobola okukiyiga nnyabo. Kasoma ng'okitaddeko amaanyi ate ng'okyagala nga tebakikukase. Tukatulire wano naawe oba oyize. Bannange sente zitulemera bwereere. Munnange alaba Star TV ffe tubagamba tuleeta abakyala ne batubulya ebintu bingi. Kati gwe mukwana akyatuddeyo nga tolina kyokola okiwulidde nti osobola okuyiga okuluka ebyemikono mu ssaawa busaawa. Kajjira wano kalabira Star TV katuliraawo oyize ekyokukola mu ssente. Kakati oluka ki bye wayiga mu Bannakenya? Nyiga okuluka ensawo ngera bwe nakugambye. Nayiga okuluka necklaces ezo, earring, table mats n'ebirala bingi. Olina akatale? Entambula myoleso, abaagala ssekinnoomu n'abasuubuzi nabo mbawa naye nga sirina katale kankalakkalira nti keekano. Naye olw'okuba nti ebintu byange biba birungi ensonga lwaki biba byetunda. Bannakenya abakolako mukwano ki? Basobola wawaayo kasente wabasaba busabi? Abannakenya bwe bajja mu Uganda muno babaleeta kale emyoleso gino egya Kabaka. Kati mu kubaleeta baba babagamba ate bongereko n'okuyigiriza abantu abalala babeereko n'abalala kye babayigirako so si kujja buzi kwolesa bo ne bagenda. Nabo baleke omukululo. Kati ffe abaali beegomba ebintu byabwe kuba baluka balusi balungi bakola nnyo ebintu byabwe birungi. Nitubenyigiramu era nitusobola okubaganyulwamu. Nga ne Erugogo era kyekimu. Era naye abajjayo babagamba. Bwoba kati kisinzira bwoba oyagadde tebakugaana kuba naffe wetubeera mu myoleso egyo. Omuntu ajja ku mudaala gwe n'akubuuza ekintu kino okikola otya era matiri yoona omugjawa okikolera mu bbanga ki tomukotoggera muyigirize kuba tomanya naye mwayinza okuba nga mwajja okuva asobole otambuza obulamu bwe obulungi. Kati nga tetunagenda wala omwoleso ogunaddako gunaabeerayo ngaddi kuba twagala kubiriza abakyala bagende emyoleso badde tebakimanyi. Nange mbadde sikimanyi nti osobola okgenda mu mwoleso ne bakuyigiririzaawo. Omwoleso gwa PEWOSA gubeera Wankulukuku mu Gwokusatu aguggwako mpaka mu Gwokuna nga gutandika. Gutuuse nnyabo. Kakati nno munnange omukyala ali mutunuulira omukyala essaawa zino tujja genda mu mwoleso buli lwawulira nga balanga omwoleso gendayo. Era bw'oba nga tolina kyokola funa ku bantu bano mukyala atugambye nti bayigiriza kubanga gavumenti yaffe yakiteekawo nebakubiriza nti buli ajja okwolesa wakiri aleke ng'alesewo mukululo ng'ayigiriza ki ng'alina munnayuganda gwakoze ki. Naye ffe tutuddeyo eka ne twekubagiza ne tuwoza ssente zaabula ne tunyiigira abaami ne twevuma abaana naye ng'ebyokukola bikola ki nga biwe ebiri. Kakati ate ggwe kuba tukyakoola abewala naye gwe osobola okuyigiriza abakyala banno. Mbayigiriza era nnyabone nawe ekibiina kyeninawo ekyabakyala tuli abakyala 7 era be bamu ku byebyo bye tukola tugezaako okweyimirizaawo n'okwekulaakulanya. Muli mu kibiina ky'abakyala 7 nanyabo. Bakiyita batya? Bakiyita akeezimbira nnyabo. Era wano mu Jomaayi wano? Ennyabo. Kakati ava ebweru ssekinnoomu nga yagadde bambi n'agamba yi bannange obwavu nga bwannuma obwedda omukyalo oyo nfubye nti okumulaba ananjigiriza kisoboka nnyabo. Kati aba akola kiki ekyetaagisa?
kati ayinza okujja netwogera naleeta materials ze nze nemuyigiriza nampalira kasente akatonotono simukikini kasente nyingi kuba mukyala nange mmanyi abaye ayagala kwekulaakulanya. Ate bano abalina bibiina byabwe oba bali bakyala bakukyalo beekunganyiza nga 5 oba 10 osobola okusituka n'ogenda n'obasisinkana? Sigaana nsituka nengenda nembayigiriza niwabeera mu district ndala naye nga antutte njigirize. Ne mu district endala ogenda? Sigaana. Banneewulira ekitalo ate ono omukyala mbadde sinnamulaba wakisa bulala naye kati otambuddeko mu district nga kinaki? Ez'okuba nga njigiriza Ntambala eyo nagendayo nenjigiriza ddala abakyala baayo. Wayigiriza gurupu oba babeera gurupu? Batera kubeera mu gurupu kwetuyigiriza. Butambala wagendayo kati osuubira genda kuwawalala? Nsuubira okgenda e Kalangala, waliwo omukulu omu mu gavumenti era yalaba bye tukola n'atubuuzira nga bwombuuzizza nti musobola okuyigiriza abakyala abalala ku bizinga eyo. Ne tumugamba tusobola okuyigiriza n'agamba kankole enteekateeka mbatwale musobole okugenda muyigiriza abakyala ku bizinga. Bye byekyalani wabisuulira ddala? Byekyalani bwe mbadde nkyabivuddeko n'okola ebyanguwa? Nkola ebyanguwa. Kaakati kwenyumiriza ki ku mirimu gino? Bulimi, bulunzi, bya mikono byofunyeemu n'alaba Star TV byayinza okulabako naga omukyala akoze. Tetugaana weeyimirizaawo olya kola ki obulamu butambula naye waliwo ko ebirabwako ebirala? Ebirabwako weebiri nnyabo ngera bwe nkugambye. Kati mu nkola gye nkugambye nti nsevinga buli mwezi kasamala okubalirira nti ente zange nzirunze nzigyemu ssente bwe ziti enkoko nkoze bwe nti ne bwe nti sevinga ssente ezo era ssente ezo zinyambye okuba nga nfunye ekifo era njagala gaziyaako ku faamu yange. Ennyabo nyongeddeko ettaka? Nyongeddeko ettaka. Olina ku baana? Ennyabo. Abaana bakola ki? Abaana basoma busomi nnyo. Bali bibiina ki abakulu? Omukulu ali mu senior 2. Ali mu senior 2. Naye kwe gatosanga buzibu bwa school fees? Sirina buzibu mama bwe nsanga mu school fees. Kubanga ssente weeri? Kubanga nsobola okugitetenkanya n'enjifuna. Ennyabo. Kakati abakyala babuulireko nawe osanga gwe bonna bagambako omukyala tayagala kukola oba abadde tanaakufaayo, omuwa magezi ki? Kati amagezi gempa omukyala tayagala kukola. Abakyala mulekeraawo okugamba okunyoomoola nze kaŋŋambe emirimu. Ogamba wetunuulira endabika yo ogambe nti nze endabika yange tesobola kukola mulimu guno. Sente teziriiko ndabika, sente teziriiko kitiibwa, wabula omuntu yenna asobola okufuna ssente. Temunyooma mirimu, tandika omulimu. Bw'oba olina munno ng'olaba alina kyakola ng'olaba kimututte mu maaso, tomunyiigira bunyiigizi, mwebuuzeeko, genda waali omugambe ekintu kino okikola otya, nze wemba nkitandise enkola ntya, ajja kukuwa amagezi nawe osobole okwekulaakulanya naye nga tonyooma mulimu. Ogwo gw'onyooma gwe guyinza okuba nga guyinza okutwala mu maaso. Abakyala tulinamu emize gyaffe, tulina obusungu bungi n'olugambo. Tunyumirwa nnyo okunyumya ne bye tutamanyi ne bitatukwatako byonna obudde bwonna olunaku n'osanga olumalidde mu bintu ebifaanana bwe bityo. Nabo bawe ku magezi. Kati abakyala abo mbawa amagezi. Ffe tuli bakyala ate abandinyumiddwa emboozi naye twazivaako olw'okwagala okutwala obulamu bwaffe maaso ne famire zaffe obutayaggayagga nnyo. Okunyumya okungi tekuyina mulamwa naye okukola okungi kuyina omulamwa. Ate buli we weesaasira entuuyo kitegeeza ogenda kusigala nga bw'oli. Obudde bwe wandimaze ng'onyumya beerako nekyobukolamu. Oba olina w'osimba ekitooke kisimbe, bw'oba olina w'osimba akatungulu kasimbe osobole okuba nga tokagula, osobole okusevinga ssente ezo. Ojja kgenda buli wiiki okuba nga olina kosuulayo ku akawunti yo nga nawe olina w'osobola okuba nga otandikira omwaka nga guweddeko nti kino kyendaga. Okusinga okudda okunyumya obunyumya emboozi ne mugeya abaami ne mugeya baneiba ne mugeya gundi ayambala bubi, ebyo tebikola makulu okujjako kukola ennyo okujja okufuula ow'ekitalo era abantu bakwenyumiririzeemu. Waliwo ekintu ekinyumira nnyo oba kimbobbya mutwe. Abakyala amaka gatabuka ebiseera ebisinga, golooza kiva ku ki? Ebiseera ebisinga amaka okutabuka nze ngamba bwavu. Obwavu bwe businga okuleeta ddala amaka okutabuka kubanga abakyala bo bakikwata bubi nti buli kintu kikwate nti omwami yalina okukola ki okukikola. So ate nga naawe omukyala
oba kitundu ku famire. Kati bw'ojja kwesanga ng'omwami esente zamubuze dda, alina ebizibu byewayo oba yafunye dda buzibu n'ebakozi banne eri, gw'omusaba kino omusaba kiri, weesanga kutte n'amataayi ga bwereere, ng'olwo entalo zitandika ewaka. Naye nga singa mubeera nga buli omu alina kyakola, tojja kutuukira ku munno musaba kino musaba kiri, nga waliwo akaliwo akatandikirwako. Kati nga tumaliriza, Ennyaba. osuubira mu myaka nga 3-5 munaaba mutuusewa ne gurupu yo ey'abamembe 7? Nze nsuubira myaka 5 gurupu yaffe eyo ejja kubanga ye gurupu esinga okuba ey'amaanyi omuluka guno ogwa kikajjo, kubanga tutandise n'amaanyi mangi ate twagala tufumba ku mikolo, tuyigiriza abantu ebyemikono bino era nga bw'obiwulidde tulima. Kati tusuubira n'oggula ettaka eryawamu ng'ekibiina twongere okulima. Weebale nnyo maama, weebalire ddala. Amannya gatuddiremu. Amannya gange nze Namata Jane, nga nsinziddwa wano ku Mutala, Nalumunye Jomayi District. Munnanga omulabi wa Star TV, ng'obadde mu programu Tunuulira Omukyala, ono ye mukyala olwa gwe tukyazizza, Namata Jane. Era ndowooza owulidde byonna byayogera. Kaakati kyekiseera ojja onoonya omukyala ono Namata Jane ali wano mu Jomayi. Jomayi ogambye katundu ki? Nalumunye wano mugundi mu estate. Ojja kumusangawo ndowooza ne bakunoonyeza wonna kuba abamembe 7 bali mu kasenge wano wonna wekiri bajjudde. Oba mujja kulaba essimu yafaawo mugiyiteko mutukubire. Nze ndi waddembe nnyo era ndi mwangu nnyo okubatuusa ku mukyalo ono. Nkwebaziza okutambula wamu naffe, nkwagaliza kola mukyala, totuula. Bannange tulekeraawo okusaba essente z'okukameza okuzirindira, zitunafuya, obwongo butunafuya, twagala tukulaakulane tubeere n'amaanyi. Ate n'abaami baffe tusigale nga tubaagala, n'abaana baffe nga nabo beeyagala. Maama weebale kujja ku programu yaffe eno, weebale kwagala Star TV, era n'abasigaddeyo batulabire. Munnange nkusiibudde nga nkwagaliza birungi byereere. Bye.